Yesu yebazibwe mikwano. Haleluya. Mbaniriza nnyo ne machago olwaleero mu kiseera kyaffe ekyenjawulo we tubeerera mu maaso ga Mukama nga buli omu asinziira gy'ali, buli omu asinziira mu kibuga mwali, mu ggwanga mwali, ne tusinkana n'ekigendererwa ekyokubeera nga tusembera mu maaso ga Katonda at the same time. So mwebala bakeeze, Mukama abampeere ennyo nnyini ddala omukisa. Tukyali ku kigambo kino eky'omusajja ayitibwa Yabezi eyasaba essaala wakati mu nnyiriri z'abaana ba Isirayiri oba mu bika bya Yuda, ne bamunokolayo ne babaako ebigambo ebitonotono bye bamwogerako. Bamuyita Yabezi. Bamuyita Yabezi. Many of you have read a lot about Jabez, the prayer of Jabez, and so on. We may not need to pray the prayer of Jabez, but we may borrow a leaf from his prayer content. Tusobola okubaako bye twewola, bye tweyazika, bye tunuulira, bye tulabirako okuva mu ssaala gye yasaba. Eki statement esinga okubeera ennene enkulu mu bigambo ebyo kye kigambo ekigamba nti bwe yasaba Katonda n'amwanukula. Content nagibawadde, biki bye yasaba, ssaala ye erimu ebinyusi bimeka. Tuli mu ky'omumirembe ekisooka, the book of 1 Chronicles chapter 4 and verse 9. So essaala ya Yabezi yalinamu ebinyusi, yalinamu empagi 5. Yasaba ebintu 5 bye yali ayagala Katonda amukolere, bye yatunulira mu bulamu nga biraakinga, bye yatunulira mu bulamu ng'abyetaaga. Ebintu 5. Number 1, he prayed that he would be blessed. Yasaba Katonda ng'amugamba, God bless me indeed. Mpeera ddala omukisa. Waliwo okubeerako n'omukisa, ne waliwo okubeerera ddala n'omukisa. Okubeerera ddala n'omukisa. Bayibuli eyogera ku basajja 10 abajja eri Yesu nga baali bagenge, mbu ne basaba okuwonyezebwa n'abawonya ne bagenda. Naye omu mbu bwe yakomawo n'okwebaza n'amugamba, genda owonere ddala. So Jabez bw'aba asaba God, he'll bless me indeed. Mpeera ddala omukisa, owonere ddala, oweebwe omukisa ogwa ddala. So tukyali awo, tukyayiga, tukyasoma, tuli mu ssomero eriyitibwa Jabez School of Prayer. The Jabez School of Prayer erina byetusomesa bwe tuba tusaba. Tuli mu mulembe ng'abantu bagamba omukisa tebagusaba, twagufuna dda bwe twakkiriza Yesu Kristo kubeera omulokozi waffe n'ayingira mu mitima gyaffe. We are blessed. We are blessed. I believe the same. I believe the same. We are blessed. Naye bw'osoma, bw'oyita mu byawandiikibwa, ojja kizuula omukisa nga gulina categories. Waliwo omukisa gwe tufuna ogw'obuwa, nga Katonda bw'asiima, nga Katonda bw'ayagala. He raises up and he blesses someone. Nga bwe yatuwa ogw'obulokozi. We are blessed by the fact that we are born again. We are blessed by the fact that we have the mind of God in us. Tuli ba mukisa. So in Jabez School of Prayer tulina ebintu bye tuyigiramu. Nti as much as tuli ba mukisa, twaweebwa omukisa, bwe twakkiriza Yesu Kristo, we are blessed, we are not cursed. We are blessed. Nay, in this school, they teach us that there is a place for asking for a blessing. Waliwo ekifo we basabira omukisa. There are moments, there are situations
where we ask for a blessing. Era ekisanyusa, when it is asked for, God grants it. Bwe gusabibwa, Katonda agugaba. Yabezi n'asaba Mukama ti ompeere ddala omukisa, era Katonda n'akola atya? N'amuweera ddala omukisa. Katonda n'amuwulira n'amwanukula. Ne bwe tuba twesibye ku ekyo kyokka kya kuweebwa mukisa, ng'abasabi tuba ekitusomesa Bayibuli, twagala kunoonya evidence, tuba tunoonya bujulizi obugenda okubaakinga okugenda kwaffe maaso ga Mukama. Ng'abasabi tubeera nga balooya, tubeera nga bakansels, tubeera nga abaki noti balamuzi naye balooya, abawolereza abagenda maaso ga Mukama nga they are pleading, oba abagenda maaso g'omulamuzi nga bapleadinga for mercy, nga bapleadinga for justice, nga bapleadinga nga beegayirira oba nga basaba wabeerewo ebiramulwa, wabeerewo ebikolebwa. Era ne Mukama waffe bwe yali aleeta context y'okusaba, era naye yaleetera mu lwemu y'emu n'agamba nti omukazi nnamwandu yagenda ew'omulamuzi. So prayer is between a pleader and the judge. Nze naawe, we are the pleaders. We go, we plead before God. We petition before God. That's why ebigambo byonna ebiri around prayer ojja biwuliranga bigambo bya lulimi lunnamateeka. You ask, you plead, you intercede. Interceding, that means you stand in the gap. So lulimi lunnamateeka lwe tukozesa nga twanjula ensonga zaffe eri Katonda. Abakatwegattako tugambye we are in the Jabez School of Prayer. Mu Jabez School of Prayer we are learning the following, that prayer can be, a blessing can be asked for, can be prayed for. You can pray for a blessing and you receive it. And God grants a blessing. We have several scriptures that evidence that God can grant a blessing, that God can bless. Tikatonda asobola okuweera ddala omukisa. I don't know whether I have time enough. Nali badde mbayisaako okwo mu a few lines just okulaga nti Katonda asobola okuweera ddala omukisa. Yabezi teyasaba busabi kintu kitabangawo wansi w'enjuba, naye yasaba ekintu Katonda kyazze ng'akolera abantu ab'enjawulo. Nakkiriza n'amanya nti yakikolera gundi asobola kinkolera. Ye Katonda atasosola mu bantu. Is a God who is not a respecter of persons. Tasosola mu bantu. Tasosola mu bantu. Bw'aba yayamba ab'omulembe ogwayita asobola otuyamba. Bw'aba yatambula n'abatuma asobola otambula naffe. Bw'aba yatambula ne Bayibulayimu asobola otambula naffe. Tukyayambadde omubiri n'omusaayi. Tukyayitibwa abaana b'abantu. Tuli banda ya kaawa. So, but in that instance, the blessing can be asked for, a blessing can be granted. God gives, God grants. Katonda agaba, kyebayita omukisa. Akutwaleko katono. Lubereberye essuula ya 24, nenda kuyitako katono mu nnyiriri zino, then netumala tusabe. Lubereberye 24, let me see my time. Okay. Lubereberye 24, olunyiriri olusooka Bayibuli egamba, Abraham was now very old, and the Lord had blessed him in every way. Ibulayimu 24 olusooka Bayibuli egambye nti Ibulayimu yali kati akuze ng'akaddiye, mbwera Katonda yali amuwadde omukisa mu buli ngeri yonna. Mu buli ngeri yonna, in every way. Nga buli lwemu gy'okebera aweereddwa omukisa. Bw'omukebera mu by'omwoyo ng'aweereddwa omukisa, bw'atanula okusaba eggulu lyeggula, Katonda nakka n'ayogera naye. Spiritual realm ye nga nzigule, nga yaweebwa omukisa. Bw'atanula kwogera na Katonda, God leaves heavens and comes down and he speaks to him. That is a blessed man. Musajja ng'aweereddwa omukisa. Bwe byatuukanga mu physical life, Bayibuli egamba ng'alina ebikwatikako. Yatuukanga mu environment, mu society, ng'alina abantu, mbu yalina abasajja 300. Basajja 300 abaakulira mu nnyumba ye. 300 under his care. So nga bw'omukebera mu bya finances,
alina ebisibo, alina, he was blessed. Katonda yamuwa omukisa. Ne bwe tuba twesibye mu kino ekitabo kyokka nga mwe tunoonya just engeri ekigambo ekyo kakasa Katonda bwe agaba omukisa. Can God bless? Does God bless? Yes, we can have enough evidence from the book of Genesis, from the book of beginnings. Ekitabo ky'entandikwa ky'olubereberye ky'ensibuko y'ebintu. Lubereberye tubaddemu 24 olunyiriri olusooka ngamba twale mangu ngenda kubatwala speed. Lubereberye 25 tugendemu 25 olw'e11 25 olw'e11 mu lubereberye essula ya 25 olunyiriri lwa 11 nalwo lulina kye lutugamba. Mu lw'e11 Bayibuli egamba after Abraham's death God blessed his son Isaac who then lived near Beer-lahai. So mbu Ibulayimu ng'amaze okuvaawo Katonda ate n'akwata n'awa Isaaka mutabani wa Ibulayimu omukisa. N'awa mutabani wa Ibulayimu. Nze wano we ŋŋambira ti omukisa gulondoola. Omukisa gulondoola. Katonda eyawa Ibulayimu wuno kati azze ne Isaaka amuwadde. Ne Isaaka amuwadde. Yali badde agamba nti nawa kitaawo gwe sijja kuwa. Ne Isaaka naye amuwadde. God can bless. God can bless. Senga ekyo kyokka kiyingira mu matu g'omusabi. Waali badde kijja kumala okusiikuula okusuula ebuziba. Kijja kumala okusiikuula okwesiba ku Katonda. Kijja kumala okusiikuula okusima buziba to soak deep in God, knowing well that God can bless. Katonda asobola okugaba omukisa. Katonda mugabi wa mukisa, tasobola busobozi naye mugabi wa mukisa, a blessinga. Ekigambo blessing kitegeeza increase, kitegeeza okubisibwamu, ebintu okweyongera, obulamu okweyongera, kye bayita omukisa. Where there is blessing you'll find increase. Wonna wajja okusanga bagamba he blessed them, wajja kugobererwa ekigambo multiplication, wajja kugobererwa ekigambo increase, wajja kugobererwa ekigambo additions, wabeerawo ebyeyongerako. Wonna bw'ogenda okukisanga nti Mukama n'awa omukisa, nti Mukama n'awa Obedi-Edomu omukisa, buli kyonna ekyali mu nnyumba ye ne kizaala. Buli kyonna ekyali mu nnyumba ye ne kyala. There is an increase. We will never define a blessing without increase. Wateekeddwa okubaawo kye bayita multiplication, okubisibwamu omukisa bwe guba gutudde. So awo tubadde mu lubereberye 25 olunyiriri lubadde lwa 11 nga lutugamba after Abraham's death God blessed his son Isaac who then lived near Beer-lahai. Okay, then bwe tugenda mu lubereberye still 26 olw'e12 26 lwa 12 lugamba Isaac planted crops in that land and the same year leaped 100-fold because the Lord blessed him. Isaaka n'asimba mu mwaka ogwo, n'asimba ebimera mu nsi eyo mu mwaka gwe gumu, mbu n'akungula 100 ku 100, 100-fold. Simanyi oba 100-fold is 100 ku 100, but should be around 1,000. 100-fold should be 100 times 100, which is 10,000. 10 bw'okubisaamu 10 gwe mutwalo. Yakungula mutwalo, not even 100%. Ne yakungula mutwalo. Magoba gabage gammeka nga wasize 10, waplantinze 10, n'okungula mutwalo. Ng'olugoye waluguze nusu 10, n'olutunda mutwalo, oba okoze amagoba genkanawa, obamba okubaza amagoba genkanaki. Ne Bayibuli kyetugambye Isaac planted crops in that land and the same year leaped 100-fold because the Lord blessed him. Mukama yali amuwadde omuki omukisa. So kino kyenkusaba enkya y'olwaleero kituule mu mitima gyaffe tukimanye nti Katonda mugabi wa mukisa. N'olwekyo bwe tugumusaba agulina, obusobozi abulina. Tugende ffenna lubereberye tubadde awo mu mmeka, tubaddemu 26 12. Okay, tugende mu 28 olwokuna. Lubereberye 28 olwokuna.
I said I'll only stick on in this one. Lubereberi 28 olunyi lwakuna Bible egamba, may he give you and your descendants the blessing given to Abraham, so that you may take possession of the land where you now reside as a foreigner, and the land God gave to Abraham. Enono Sala, this is a prayer. This is a prayer. A prayer. Okay, actually, Omusomesa we are to government 100-fold. That means he has done 100 times 3. Okay, so that means tugenze agambye bwati nti may he give you and your descendants the blessing. The blessing. This is a prayer. Omukisa bagusabira. Can someone pray for you to be blessed? Yes. Tukisanga mu byawandiikibwa. Does God bless? Yes. Ekyokudamu kiri nti ye Katonda agaba muki omukisa, Katonda blessinga, Katonda awa omukisa. Okay, can that blessing be asked for? Nsobola gwesabira ye Yabezi yagusaba ne bagumuwa. Ate omuntu omulala asobola ogunsabira ye omuntu omulala asobola ogukusabira ne gukubaako. Uno eno sala yino bagisabye nga bagamba batya, may he give you and your descendants the blessing given to Abraham, so that you may take possession of the land where you now reside as a foreigner, the land God gave to Abraham. Mukama akuwe omukisa gwe yawa Ibrahim wamu n'ezzadde lyo. Eno esaala baagisaba nga tegenda kukoma kugwe bagisabira. Tekoma kugwe bagisabira. Gwambuuza baali bagisabirani. Ojja kusoma Lubereberi 28 wetandikira. Ojja kulaba baali bagisabirani. Tekoma kugwe bagisabira. Naye bagiprolonginze, extrapolatinze, elongatinze, ne bagiteekako stretching egamba nti tekikomaawo, kigende paka kubali kuvaamu. To all your descendants, omukisa gugende ku bonna abali kuvaamu, bonna abali kugoberera, bonna abali fulumira mu genealogy yo, bonna abali fulumira mu DNA yo, bonna abali keberwa nga balimu akasaayiko, bonna abali keberwa nga balimu akakwate, nga bakulinako akakwate. Omukisa ogwa Ibrahim nti gujje gubeere ku bulamu bwabwe, omukisa ogwo gutuule ku bulamu bwo. Ate Bayibuli etusomesa fe ab'endagaano empya nti abange nti omukisa ogwo ogwa Ibrahim ogwogerebwako gw'olaba abasajja banonooza. Ono yali Isaaka ng'agunonooza. Asabirani? Asabira Yakobo, asabira mutabani we Yakobo, n'aguwalula kuva mu remuki eya Ibrahim, aguleeta agutuuziza ku Yakobo, kyokka tagukomeza ku Yakobo. Agamba gustretchinge, gulondoole, gugoberere. Mba njagala nnyo okubuuza, bwe muba mugamba nti ebikolimo birondoola birondoola, bweba ebikolimo birondoola, omukisa tetugulaba gwo ogulondoola? Actually, oyinza n'obutasanga Saala gye bagamba nti ne bamusabira oba ne bamukolimira nti akolimirwe n'ennyumba ye n'ennyumba n'abaana b'abaana be. Ekyo oyinza okulwawo okukisanga, but you would find such statements nti aweebwa omukisa n'abali muvaamu and the descendants. Ebyo bye twetaaga. Mbadde mu Lubereberi 28, sibakomyawo. Lubereberi abadde 28 olunyi lwakuna. Kamatwaleko kale ku lwasatu. Lubereberi 3 olunyi lwa 27 na 3 olunyi lwa 27. Onofuna ennyonta n'oddamu n'osoma Lubereberi. Simiwanyi wamusoma walaba mu biki? What did you understand bwe wasoma Lubereberi? Naye Lubereberi 3:27 agamba, but Laban said to him, if I have found favor in your eyes, please stay. I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you. Ulira rems omukisa entambula yago. Rems mwe gutambulira. Labani agamba Yakobo nti nebuuziza mu ngeri y'obulaguzi, mu ngeri ey'okwebuuza ku nsi y'omwoyo. Yebuuziza wakati mu kwebuuza n'ategeesebwa n'amanyisibwa nti yali aweereddwa omukisa lwa Yakobo.
osobola okuba nga gwe nsonga lwaki ennyumba eyo erimu omukisa, nga gwe ensonga lwaki kampani eyo erina omukisa, ye gwe ensonga lwaki ekika ekyo kirina omukisa, ye gwe ensonga lwaki abantu abo baweereddwa omukisa, nga gwe ensonga. Ye Labani agambye nti nakitegeezeddwa nga byonna byenfunye mbifunye lwakuba gwe. I'm blessed because of you. Eyo statement enyuma omuntu n'agikwogerako nti I'm blessed because of you. Mpeereddwa omukisa lwakuba gwe. Gwe ondeetedde okuba nga ndi wa mukisa. You've caused the blessing to move into my territory. Oleetedde omukisa okutambula. Okubeerawo okwo kwe kubeerawo kw'omukisa mu nnyumba yange. So mbagambye bingi ne bwe tukomaawo ndowooza ezo zijja kuba mala naye obo bonna bujulizi obujulira Katonda agaba omukisa. Kigambo ekirala kijja kisanga mu Yakobo, mujja kusomayo mu Yobu essula ya 10. God can bless. God can bless you through a prayer. God can bless you through someone. He makes you meet someone and you are blessed. Noweebwa omukisa olw'okuyita mu muntu oyo. So we want to pray. Tukyali mu Jabez School of Prayer. Mu School of Prayer eno batugambye omukisa bagusaba. Bw'obula agukusabira, bw'obula agukulagula. Kubanga oyinza okuba tolina Isaaka, ayinza gwokusabira. Nga tolina Isaaka, ayinza kukussaako mikono. Gyeteekeko, muyige okweragulako. You are the best prophet of your life. Gwe osinga okuba nnabbi omutuufu ow'amazima atalina bukuusa ow'obulamu bwo. Lwaki? Nnabbi omulala yenna ajja kulagula, naye ajja kulagula bya bitundutundu. Nja kulagulako bitono ebinaba bimbikuliddwa. Bitono. Naye gwe osobola okweragula ebituufu. Omanyi bw'obadde, omanyi bw'otambudde, omanyi bw'oli, omanyi by'oyayanira, omanyi by'oyagala okutuukako, omanyi bye weegomba. Omanyi. So you are the best prophet. Yiga okweragulako. Bw'onoolinda bakulaguleko, bannabbi b'ebiro byaffe bazibu. Mutuula mu saaviisi najja alagule, ogenda okumaliriza ng'ekkanisa ejjudde naye ng'alaguddeko bakyala abalina obusawo obunyirira, abalina obuviiri obunyirira, baalagulako. Baayitayo bokka nga gwe ndabikaayo tesikiriza nnabbi kujja kubaako kyayogera. Be bannabbi be tulina be basinga obungi. Tekitusalawo nti ab'amazima tebaliyo, ab'amazima gye bali, naye abasinga obungi endagula yaabwe. Balagula biki? Balagula kusinziira ku bwe balaba bw'ofaanana, balaba bw'otunula. Bw'oba gwe wayambadde akagoye akasinga okulabika obulungi, you are the right person for the prophet's word that day. Ndagula y'olwaleero nzibu nnyo. Abanoonya okulagulwa be banoonya bannabbi. Bannabbi si be bagenda eri abalina okulagulwa. Gwe mulembe gwe tulimu. Naye njagala kutongoza. You are the best prophet. Learn to prophesy. Learn to pray. Learn to speak good about your life. Yiga okwogeranga ebigambo ebirungi ku bulamu bwo. Yiga okweyatulirako ebigambo eby'amaanyi. Yiga okwatula ebigambo ebyo. Katonda ajja bikwata, ajja binyweza, ajja bituukiriza. Mulekirawo okwekolimira. Mulekirawo okweyogerako ebigambo ebitakwatagana. Weeyogerako ekigambo nga gwe wennyini weewuunya n'okwewuunya ng'omaze okukyeyogerako. Saagala bibaddiramu. Naye okebera mu bulamu bwo. Be the best prophet ever. Be the best prophet ever for your life. Ku baana bammwe, actually guni abadde atugamba, ku baana bammwe, the way you prophesy about your children. Omwana yafunye zero. Omanyi omwana yasembye. Gwe bakugambye senga omusomesa yabuuziza by'amanyi yali badde tayita. Musomesa yabuuziza by'atamanyi. Naye baba kubuuza by'amanyi yali yise. Gwe bagambye yetanaayo by'amanyi. Alinayo by'amanyi mu bulamu. Gwe weetaaga okuzuula omwana wange biki byakola ki? Biki by'amanyi? Mutwale mu lwemu y'ebyo by'amanyi. Omutwe gwe byegwanguyirwa okutegeera, byegwanguyirwa okuyingiza. Olabe ajja kubeera number 1. He will be excellent. Naye gwe olw'okuba oli ku kikwate ky'ensi bw'ayita mathematics y'abasinga obugezi. Gwani yakugamba?
Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukuwa ekitiibwa tukugulumiza tukwebaza Mukama nga tuli mu ssomero lino erya Yabezi, essomero ery'essaala, essomero ly'okusaba. Mukama tusaba tuyigirize okusaba. Bayibuli esomesa n'egamba nti abayigirizwa abo ne bajja gy'oli Kristo Yesu ne bagamba nti nga Yokaana ayigiriza abayigirizwa abo okusaba, naffe tuyigirize okusaba. Omubeezi Omwoyo Omutukuvu tweggulawo gy'oli n'enkya y'olwaleero Mukama nga tusaba ntuyigirize okusaba. Tuyigirize okweyogerako ebigambo, tuyigirize okweyatulirako ebigambo eby'ensonga, ebigambo eby'amaanyi. Mukama bwe tutunulira mu bulamu bwaffe tulina obwetaavu bw'omukisa. Omukisa gwe tugusomyeko mu kigambo kyo, tugusome mu byawandiikibwa, naye tegunnabeera materialized, tegunnafuuka kikwatikako, tegunnafuuka gwa buliwo mu bulamu bwaffe, tegunnafuuka gwa nnamaddala mu bulamu bwaffe. Mukama kyevudde tukwegayirira, ayi Katonda ow'eggye, kyevudde tukwegayirira n'enkya y'olwaleero. Mukama ogolole omukono gwo, Mukama ogolole engalo yo, otubeere Katonda ow'eggye, otubeere omuyinza w'ebintu byonna, otuyambe Katonda ow'ekisa. Simanyi ye Yabezi kiki ekyamusindiikiriza, ekyamuvuga, ekyavuga emmeeme ye ne kimutwala mu remu y'okusaba, ne kimutwala mu remu. Oba oliawo yatunulira buyinike bwe yali ayitamu, oba oliawo yatunulira mbeera, oba oliawo yali atunulira burdens z'omutima gwe ng'alina okuyaayaanako okuyamba abalala, ng'alina okuyaayaana okukola obulungi naye ng'obusobozi talina, naye ng'obugabirizi talina. Mukama naffe gye tuva tusaba enkya y'olwaleero ti Mukama otuweere ddala omukisa, otuweere ddala omukisa. Gwe yawulira Yabezi ng'asaba, okyatudde ku Namulondo, amatuugo tegakuggadde, amatuugo tegakuggadde, n'omukono gwo teguyimpa wadde, mbuna okuyinza ne gutayinza. Mukama kyevudde tusaba nti otuweere ddala omukisa. Mukama otuweere ddala omukisa, ompeere ddala omukisa, obulamu bwange bubeere blessed. Mukama lubeere blessed, ayi Katonda ow'eggye. Tuyigirize okusaba ebintu ebinene, tuyigirize okusaba ebintu eby'amaanyi. Nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu bagule emmeeme zaffe, bagule emitima gyaffe. Okusaba kwaffe ayi Katonda kuve ku ddaala kugende ku ddaala eddala, kuve ku ddaala kugende ku ddaala eddala. Nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu, nkwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna, n'enkya y'olwaleero Mukama twala emmeeme zaffe otwewalulire mu buziba obw'okubeerawo okwo Mukama, awo awatula ekigambo kyo, awo awatula okufuga kwo, awo awatula okukola kwo. Tukwegayiridde Katonda ow'eggye, tukwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna, gaye Katonda atajjulukuka. Mukama weerage. Bayibuli ezenga ejjulira negamba nti n'owa Ibulayimu omukisa, Bayibuli ezenga ejjulira negamba n'owa Isaaka omukisa, Bayibuli ezenga ejjulira Isaaka n'asabira Yakobo omukisa. Omuyinza w'ebintu byonna, Taata tusaba enkya y'olwaleero otuweere ddala omukisa, obulamu bwaffe Mukama bubeeremu omukisa. May we be blessed, O God. Tuyambe tubeere nga tuweereddwa omukisa, tubeere abantu abaweereddwa omukisa, tuweebwe omukisa mu bulamu obw'omwoyo, tuweebwe omukisa mu bulamu obw'omubiri. Omuyinza bw'ebintu byonna, ebibala by'embuto byaffe biraba omukisa. Omuyinza bw'ebintu byonna, tusaba ayi Katonda ow'eggye, tusaba gwe yatonda eggulu n'ensi. Tukyukidde gwe Katonda omulamu, tukyukidde gwe Kabaka w'abakabaka, tukyukidde gwe Katonda atatuleka, egwe atumanye Mukama. Tuweere ddala omukisa Mukama, otujje mu bulamu obw'okuyiiya, otujje mu bulamu obw'okupangirira, obulamu obw'okubeerawo nga tukeesa lukya nga nkoko ya mutamiivu. Nkwegayiridde Katonda ow'eggye, nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu, nkwegayiridde Katonda ow'ekisa. Mukama tuweere ddala omukisa, ng'ekkanisa tuweere ddala omukisa, ng'aba onliners tuweere ddala omukisa, ng'aba prayer watchers tuweere ddala omukisa. Mukama tuwe omukisa ogutagattibwako buyinike. Mukama tusaba omukisa oguva gy'oli Yesu, omukisa oguva gy'oli. Mu ngero 12 ogambye nti omukisa gwa Katonda gugaggawaza, omukisa gwa Katonda gugaggawaza. The blessing of God makes rich, the blessing of God makes rich. Omukisa gwa Katonda tegugattibwako buyinike, nti omukisa ogwo Yesu, you add no sorrow to it. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, okwegayiridde Mukama leka omukisa gwo Katonda ow'eggye gujje mu bulamu bwaffe, mu bulamu obw'omwoyo, gujje mu bulamu bwaffe, mu bulamu obw'omubiri, mu bulamu obw'ebyensimbi, mu bulamu obw'ebyenfuna Mukama. Let there be increase, O God. There be multiplications, O Lord. Wabeerewo multiplication, wabeerewo okubisibwamu Mukama. Otuweere ddala omukisa, tuwe omukisa mu by'omwoyo, tuwe omukisa ayi Katonda ow'eggye, otuwe omukisa ogwo Mukama. Wabeerengawo okubotola, wabeerengawo okuwaguza,
omukisa mu bulamu bwaffe obw'omwoyo obulamu bwaffe buvenga ku ddaala nga bugenda ku ddaala nga tutambula naabwe Mukama nga tukwesigisa n'obulamu bwaffe nga tukwesigisa n'amagenda gaffe nga tukwesigisa n'ebyaffe byonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu enkya y'olwaleero Mukama tusazeewo ogwa mu mikono gyo tusazeewo okwewaayo gy'oli tusazeewo okujja gy'oli nga tugamba Mukama otuweere ddala omukisa ogaba omukisa Yesu ogutagatibwako obuyinike ogaba omukisa Mukama nkwegayiridde Katonda ow'eggye obulamu bwaffe Mukama tobuleka naye tuweere ddala omukisa otwala obuyinike Mukama otwala obubalagaze ogyewo obulumi Mukama ogyewo ekkekwa nkwegayiridde Katonda ow'eggye omukisa nga guzze oguvudde gy'oli Bayibuli egambye butegugattibwako obuyinike tegugattibwako nnaku tegugattibwako bubalagaze tegugattibwako bulumi ayi Katonda ow'eggye tevudde tusabaayo omuyinza w'ebintu byonna otuweere ddala omukisa Mukama otuweere ddala omukisa Yesu otuweere ddala omukisa Mukama weera ddala omusajja oyo omukisa anaabeera ekyokuddamu eri abeetaaga weera ddala omukazi oyo omukisa Mukama anaabeera ekyokuddamu mu nnyumba y'Omukama mu buweereza mu bwakabaka Mukama anaabeera ekyokuddamu nsaba omukisa Yesu nangirira omukisa enkya y'olwaleero eri abasajja n'abakazi abali mu mawanga ag'enjawulo abali mu bibuga eby'enjawulo nkwegayiridde Katonda w'eggye abali ku masimu gaabwe nkwegayiridde omwoyo omutukuvu abali ku TV zaabwe nkwegayiridde Katonda w'eggye omuyinza w'ebintu byonna beka omukisa gw'Omukama gutuule ku bulamu bwabwe beka omukisa gw'Omukama gutuule mu nnyumba zaabwe beka omukisa gw'Omukama gutuule mu baana baabwe beka omukisa gwo Katonda w'eggye Mukama tuyita omukisa ogwo gwe wasumululira Ibulayimu bwe wamugulirawo obwengula olwaleero ayitibwa omutandisi olwaleero ayitibwa jjajja w'abakkiriza omuyinza w'ebintu byonna oyo eyasooka okutambula olugendo lw'okukkiriza wamuwa mukisa Mukama naffe b'oyise abayitibwa abaana olw'okukkiriza Mukama tusaba omukisa ogwo ogwatula ku Ibulayimu tusaba omukisa ogwo ogugonza obulamu tusaba omukisa ogwo ogujjawo ebisiba ogujjawo ebikwata tusaba omukisa ogwo ayi Katonda ow'eggye leka gweyoleke leka gweyanjuluze mu bulamu bwaffe Mukama mu bulamu bwaffe Katonda ow'eggye bwe watuwa omukisa ogw'okufuuka abaana bwe watuwa omukisa ogw'okufuuka abalondebo okufuuka ekitundutundu ku bwakabaka bw'Omukama omuyinza w'ebintu byonna tusabye Katonda ow'eggye taata nannyini Grace yeggwoba otugabirira there be an increase of God there be a multiplication of God Mukama nsaba obugabirizi Mukama nsaba capacities nsaba ayi Katonda ow'eggye omuntu aweebwa obusobozi wabeewo omusajja aweebwa obusobozi wabeewo omukazi aweebwa obusobozi okukola ebintu ebinene okukola ebintu eby'amaanyi omuyinza w'ebintu byonna Mukama tuwa amaanyi Mukama tuwa obuyinza okufuga mu mayumba gaffe okufuga mu famirizi zaffe tugabirire Katonda ow'eggye tuuza omukisa ku bulamu bwaffe ayi Katonda ow'eggye buli kye tunaakwatangako kiraba omukisa buli kye tunaakwatangako kyeyongere buli kye tunaakwatangako kikubisibwemu nkwegayiridde Katonda ow'eggye nkwegayiridde omwoyo omutukuvu we tutasobola twesize gwe enkya y'olwaleero twesize gwe kabaka w'abakabaka Mukama otwala obubalagaze Mukama otwala obuyinike Mukama ogyewo obulumi mu nnyumba eyo ogyewo amaziga mu nnyumba eyo ogyewo obulumi Katonda w'eggye ogyewo omulumi Katonda wange ebyo embeera ey'obuyinike embeera ey'obulumi buli kiseera nga babeera mu ddwaliro buli kiseera nga babeera ku makerenda buli kiseera nga babeera ku ddagala ayi omwoyo omutukuvu Mukama gyawo obulumi nkwegayiridde Katonda w'eggye Mukama gyawo obulumi Mukama gyawo obubalagaze ayi Katonda w'eggye buli buyinike bwonna bugibwewo buli kikolimo kyonna kiveewo buli abadde watudde ekikolimo nsaba mu linnya lya Yesu watulewo omukisa gwa Katonda watulewo omukisa ogugaggawaza wasuulewo omukisa ogujja n'essanyu watulewo omukisa ogujja n'emirembe watulewo omukisa ogujja n'obulamu Mukama tuyita omukisa ogwo mu nkya y'olwaleero tuyita omukisa ogwo ku bulamu bwaffe Mukama tuyita omukisa ogwo Yesu tuyita omukisa ogwo ayi Katonda tuyita omukisa ogwo kabaka w'abakabaka gumenye buli ekibadde kisiba gumenye buli ekibadde kiwamba ekibadde kikwata obulamu bwaffe omukisa gwa Katonda w'eggye Bayibuli eyogedde n'egamba nti mu buyinza bwa bungi Mukama nti wakyusanga ekyabadde ekikolimo Mukama n'okikyusa ne kifuuka omukisa betutunulira obulamu bwaffe Mukama betutunulira struggles z'obulamu nga bwe tutambula abandi bastrugglinga mu bya relationships Mukama ne wabeerawo struggles mu by'emirimu ayi Katonda w'eggye ne wabeerawo struggles ng'obulamu bwakulafuubana naye ayi Katonda obulamu tuyimusa amaaso gaffe gy'oli tuyimusa amaaso
gaffe gy'oli nga tukkiriza ye Katonda w'eggye nti osobola otugondeza obulamu ng'osobola otugondeza obulamu osobola ogondeza omusajja oyo obulamu osobola ogondeza omukazi oyo obulamu osobola ye Katonda obulamu tuyimusiza amaaso gy'oli tuyimusiza emitima gy'oli tuyimusiza emmeme zaffe gy'oli nga tugamba Mukama twala nga tugamba Mukama gyewo obuzito obwo gyewo struggles ez'obulamu gyewo struggles ez'obulamu mu buli remu y'obulamu Katonda wange ayi kabaka w'abakabaka mu nsonga z'obufumbo tusaba omukisa Mukama tusaba omukisa ayi Katonda abatannafumbirwa bafumbirwe abatannawasa bawase mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda obulamu n'abali mu bufumbo Mukama balaba omukisa gwa Katonda w'eggye omukisa gwo gweyongere balaba obulungi bwa Mukama balaba essanyu lyo Yesu balaba emirembe gyo Katonda w'eggye bakoze ebinene Mukama bakoze ebikulu ayi Katonda omuyinza bw'ebintu byonna tusaba omukisa ayi Katonda w'eggye ogweyolekera mu nsimbi ogweyolekera mu ssente abantu babeere ne ssente ezizimba obwakabaka ezikola ebintu ebinene ezikola ebintu eby'amaanyi ayi omuyinza bw'ebintu byonna enkyayolwayo tusaba omukisa ogutagattibwako buyinike enkyayolwayo tusaba omukisa okuva gy'oli leka gumenyemenye ebikolimo bye twazaalwamu leka gumenyemenye leka gumementule leka gusigukulule leka guggirewo ddala buli buyinike bwonna buli bubalagaze bwonna buli buyinike bwonna buli galagaano gonna ge twazaalibwa Mukama agabonyabonyeza obulamu bwaffe agabonyabonyeza amagenda gaffe agatuleetedde okusitwagulinga nga buli kyetukwatako kyakusitwagulinga nga buli kyetukwatako kidduka nga buli kyetukwatako kiduva mu ngalo ayinza w'ebintu byonna nkwegayiridde gwe yakyusa obulamu bwa Yabezi Mukama gwe yakyusa obulamu bwa Yabezi ssebo gwe yakyusa obulamu bwa Yabezi Mukama kyalira omukyalo oyo Mukama kyalira omwegayiriza oyo Yesu akukowola ng'agamba Mukama nange nkyusiza obulamu ng'agamba Yesu nkyusiza obulamu ng'agamba Mukama nkyusiza obulamu nkyusiza obulamu Katonda w'eggye waliwo wetutunula mu bulamu Yesu nga buli kyetukwatako kyeyongerayo nga buli kyetukwatako kyeyongerayo nga tewaliwo kinywera nga tewaliwo kiyimirira nga tewaliwo kisimbibwa nkwegayiridde omwoyo omutukuvu nkwegayiridde omwoyo wa Katonda yeggwanyizizo tuwa omukisa yeggwanyizizo tuyamba bayibuli egamba nti Isaaka bwe yaseka mu mwaka ogwo n'akungula amakungula 100-fold, O King of glory, 100-fold, O King of majesty. Nkwegayiridde Katonda omulamu nkwegayiridde Katonda ow'eggye nkwegayiridde omwoyo omutukuvu nkwegayiridde omwoyo wa Katonda nkwegayiridde Katonda ow'ekisa omuyinza w'ebintu byonna wabeerewo okusiga wabeerewo okukungula wabeerewo amakungula agava gy'oli Katonda w'eggye Mukama nga towangula bannyaffe bye bataawangula Mukama nga towangula bakiitaffe bye bataawangula Mukama nga towangula ebyo ebimegana n'obulamu ebyo ebimegana n'emirimu ebyo ebimegana n'ensimbi ebyo ebimegana n'obufumbo ebimegana n'abaana Mukama omuyinza w'ebintu byonna tuyita omukisa oguva gy'oli omukisa oguzaaza abanoonya embuto Mukama abanoonya okuzaala ayi Katonda w'eggye nga bali mu bufumbo Mukama naye ng'abaana babuze tuyita omukisa gw'Omukama oguleeta multiplication oguleeta increase of God oguleeta increase of King of glory nkwegayiridde nkya y'olwaleero Mukama leeta omukisa Mukama tusaba omukisa obulamu bwaffe tusaba omukisa magenda gaffe tusaba omukisa ayi Katonda w'eggye Mukama tuwa omukisa omwoyo omutukuvu tuwa omukisa tusaba omukisa oguva gy'oli tusaba omukisa oguva gy'oli ayi Katonda w'eggye tweyambula obulamu bw'okusitwagulinga tweyambula obulamu bw'okusitwagulinga tweyambula obulamu bw'okusitwagulinga tweyambula obulamu olwaleero bwe tusanyuka enkya ne gaba maziga olwaleero bwe tusanyuka enkya ne kuba kweraliikirira ayi omuyinza w'ebintu byonna kimala ku lw'obulamu obufaanana bwe butyo eri omukazi atulugunyizibwa eri omukazi ayita wakati mu kiwonvu eky'obulumi mu kiwonvu eky'ebibuuzo ng'alina ebibuuzo ebitalya n'okuddwa nkwegayirire Katonda w'eggye Mukama wange Yesu omuyinza w'ebintu byonna egwatalemererwa Mukama ogambye mumpite nange n'abayitaba n'abanukula n'abategeeza ebikulu n'ebizibu bye mutamanyangako ebikulu n'ebizibu bye mutategerangako ayi Katonda w'eggye wabanga mu masekati gaffe mu bulamu bwaffe Katonda w'eggye nga waliwo ekintu ekiziyiza omukisa gwo okutuula mu bulamu bwaffe ekiziyiza ekigambo kyo ekiziyiza amaanyi go ekiziyiza okuteesa kwo okutuula mu bulamu bwaffe Katonda w'eggye olwaleero tukiwaayo watumanyanga emisingi gyose teginabaawo n'otulonda Mukama
n'otulonda okuva mu buzooliranwa n'otulonda ayi katonda w'eggye mu famire ennafu mu famire enjavu mu famire ez'obuyinike mu famire ez'obusamize mu famire ez'obulogo eyo gye watulonda mukama eyo gye wannonda yesu eyo gye wanzija ayi katonda oyo omuyinza w'ebintu byonna tenvudde nsaba ompeere eddala omukisa tenvudde nsaba ompeere eddala omukisa oweera eddala abaana bange omukisa oweera eddala omukyala wange omukisa nsaba omukisa katonda w'eggye oweera eddala katonda w'eggye ayi omuyinza w'ebintu byonna ayi kabaka w'abakabaka abeegayizibwa w'omukisa bapureya bwokyazibwa w'omukisa omuyinza w'ebintu byonna bakyalire mu mayumba gaabwe bakyalire mu bifo bye balimu bakyalire katonda w'eggye mu mwaka guno mukama leka tulabe ku mukisa oguvudde gy'oli leka tulabe ku mukisa katonda w'eggye ogutaliko buyinike mukama omuyinza w'ebintu byonna omukisa gwo bwe gujja gugireko obukumi mukama gugireko obukumi aye katonda omuyinza w'ebintu byonna agoyo gw'okubbibwa agoyo gw'okufiirizibwa ebyo ebirumba katonda w'eggye ebirumba abawabaayo abawaaba abasizi ebirumba katonda w'eggye ebirumba abasizi mukama webawa bisiyiza yesu mu biro bya isaaka ayi katonda omukono gwo gwe tusaba ekisajo kye tusaba wabeewo okuwaguza mukama wabeewo okuwangula ayi katonda wabeewo okuwangula katonda w'eggye obulamu bwaffe tubutadde mu mikono gyo amagenda gaffe tugatadde mu mikono gyo yegwe katonda gwe twesize yegwe katonda gwe twekutteko yegwe ayinza otuyamba taasa emmeeme zaffe taasa amagenda gaffe ayi kabaka w'abakabaka. Free us from pain, oh God. Free us from pain, I pray. Free us from pain, oh Jesus. Free us from pain, oh poverty. Free us, oh God. Mukama tusumulire ddala katonda w'eggye okuva ku bikoligo by'obwavu okuva ku bijegere by'obwavu okuva ku bikoligo by'obwavu okuva ku bikoligo by'obwavu okuva mu njegere z'obwavu ayi katonda w'eggye mukama tufurinde mukama tusumulire ddala. May you free me, oh God. May you free my soul. May you free my spirit. May you free my family. May you free my wife. May you free my children. May you free, oh God, the intercessors, oh God, the prayer watchers, oh God. May you free us, oh God. Tubeere badembe mukama. Tubeere badembe ayi katonda. Tuteebwe katonda w'eggye. Tuteebwe ayi omwoyo omutukuvu. Tuteebwe kabaka w'abakabaka. Obulamu bwaffe buteebwe. Obulamu bw'omwoyo buteebwe. Obulamu bw'omubiri buteebwe. Obulamu bw'ebyenfuna buteebwe. Obulamu bw'emikwano buteebwe. Obulamu bw'enkolagana buteebwe. Nkwegayiridde omwoyo omutukuvu. May you free us, oh God. May you free us, oh King of Glory. May you free us, oh Lord, from every bondage of the enemy, from every bondage, oh God. Set us free. Set us free. Set me free, I pray. Set me free, I pray. Set me free, King of Glory. Set me free, I pray. Mukama nkwegayirira. Nesumulurira. Nesumulurira Yesu. Nesumulurira yo katonda. Nesumulurira yo omwoyo omutukuvu. Nesumulurira katonda w'eggye. Weyasumulula yabesi. Weyafuzumulula yabesi. N'omujja wakati mu buyinike. N'omujja wakati mu masimu. N'omujja wakati mu bwavu. N'omujja wakati mu kekwa. N'omujja wakati mu kwetaaga. N'omujja wakati mu kwegomba. N'omujja wakati mu bitamala. Nkwegayirira katonda w'eggye. Impa obusobozi mukama okubeera omukisa eri abalala. Impa omukisa ayi katonda okubeera ekyokuddamu ayi katonda omuyinza w'ebintu byonna otuwe sources of income oteekewo ebintu mukama abaana bye bali basanga abazzukulu bye balisanga omukisa gwo katonda w'eggye ogw'okugenda ku ba descendants n'ogusaba enkya y'olwaliro ogugoberera abalituvaamu ogugoberera abaana baffe mukama omukisa gw'amataka omukisa gw'ensimbi omukisa gwa ssente ayi kabaka w'abakabaka omukisa gw'ebizimbe omukisa gw'ebikozesebwa omukisa gw'amamotoka omukisa gw'ebikozesebwa ayi omuyinza w'ebintu byonna omukisa oguva gy'oli omukisa kabaka w'abakabaka ogunaatwanjulanga eri abantu ogunaatwanjulanga eri abalala ogunaatusimbanga mukama ogunanywezebwanga ayi katonda obulamu bwaffe katonda w'eggye mu magenda gaffe kabaka w'abakabaka nkwegayirira katonda w'eggye leka omukisa gw'omukama leka omukisa gwa katonda w'eggye lwegazaanye mukama nga gusiga okulula nga gusenda nga gujjawo buli bubi nga gujjawo buli ebyalema n'agalagaano gonna mukama amagalagaano ge baatuwonga agalagaano ge baatusibira agalagaano ge baatuteeka agalagaano katonda w'eggye obweyamo bw'abajjajjaffe obweyamo bw'abataata obweyamo bw'abamaama bwe baakola mu nsi ey'omwoyo bwe baakola mu nsi ey'okizikira ne baggalirayo obufumbo ne baggalirayo amaka ne baggalirayo abaana ne baggalirayo omukisa ne baggalirayo ebyenfuna ne baggalirayo ebyenkolagana
mulinnyira Yesu mwana Katonda obulamu naye tugolokoka nga yabesiwe yorugoloka wakati mu bika bya Yuda wakati mu bika bya Yuda wakati mu bika bya Yuda nagolokoka nayimirira mu maaso ga Katonda nagolokoka nayimirira wabera Katonda nayimirira Katonda wayogerera nayimirira Katonda wakolera naffe aye Katonda weche ayo omuyinza w'ebintu byonna nangengoloka mukama nyimirira mu maaso ga Mukama nyimirira mu maaso ga Katonda weche wakati n'ekibiina ekine zetulibulwa akantu kalungi kona tulibulwa ikabaka wabakaba ayo obugabirizi bw'Omukama ayo obukana bwa Katonda weche tunabeera n'ebimala tunabeera n'ebyomuyika tunabeeranga n'ebimala tunabeeranga n'ebimala Mukama tunabeeranga n'ebimala aye Katonda yonna gyonna atusimbanga yonna gyonna atuteekanga tunabeeranga n'ebimala mulinnyira Yesu mwana Katonda obulamu buli buyinike bwonna obubadde bwetolodde obugabirizi Katonda wekisa buli buyinike bwonna bwawukane n'obulamu bwaffe bwawukane n'amagenda gaffe bwawukane mulinnya lya Yesu bwawukane aye Katonda wekye okwegayidde omwoyo omutukuvu okwegayidde enkya y'olwaliro obulamu bwaffe buli mu mikono gyo obulamu bwaffe buli mu mikono gyo jangu otubeere jangu otuyambe Mukama jangu otubeere Katonda wekye abasimba amayumba bagamale abayisimba amayumba bagamale ikwegayidde Katonda wekye abagula amataka bagagule aye omuyinza w'ebintu byonna ikwegayidde Katonda obulamu projects zibeerewo abatandika businesses Mukama businesses zaabwe zibeewo aye kabaka w'abakabaka omuyinza w'ebintu byonna mpayo gyemima mu mikono gyo aye kabaka w'abakabaka ng'akola business eyo Mukama edduuka eyo ligazi likulaakulanye Katonda wekye omuweere ddala omukisa Mukama oyamba obulamu bwe Mukama oyamba amagenda ge Katonda wekisa omuyinza w'ebintu byonna aye omwoyo omutukuvu jangu gwalwana olwana bawangula Mukama eri batayifasi Mukama mbateeka mu mikono gyo abawiba ebimu by'ekkumi abawiba ebimu by'ekkumi abatayisibwa eroyi n'eroyi Mukama mulinnya lya Yesu lubeteewulusa okuva mu gajjegere lubateewulusa okuva mu bisiba ebisiba ebyekyejo ebisiba ebyekyejo ebisiba eby'emitawana ebisiba eby'ebizibu mulinnya lya Yesu mwana Katonda obulamu Mukama twewaddeyo gy'oli onnyolula obulamu bwaffe onnyolula obulamu bwaffe Mukama onnyolula obulamu bwaffe Yesu bunnyolule Katonda wekye bunnyolule mu bunyinike obwebuzaalirana bujjulule mu mbeera gye twazaalibwamu Mukama bujjulule mu mbeera bujjeeyo mu mbeera Mukama bujjeeyo mu mbeera bakitaffe be batuzaalira bannyaffe be batuzaalira mulinnya lya Yesu mwana Katonda obulamu aye kabaka w'abakabaka obulamu bwaffe obutumbize aye Katonda wekye obanga tusasibwa okulindirira gwe Mukama okulindirira gwe Katonda wekye leka omuliro gwo gukoleere okwokya buli maanyi ag'emigombe okwokya buli maanyi ag'ekizikira okuggyawo buli bubi okujjawo buli bubi Yesu okujjawo buli bubi aye Katonda okujjawo buli bubi Katonda wekye okujjawo buli bubi Yesu okujjawo buli bubi Katonda wekye emmimi zaffe zidde bukya emitima gyaffe gidde bukya lwambala amaanyi agava gy'oli lwambala ekisa ekiva gy'oli jangu otunyweze Mukama lotuleka kuzirika lotuleka kuwunika naye Katonda wekye tunakwesiganga Mukama tunakulindira Yesu tunakulindira Katonda wekye yegwatumbiza yegwayimusa Mukama onootuwa obusobozi okuzimba ebizimbe wakati mu bibuga wakati mu mawanga wakati mu bibuga ayo omuyinza w'ebintu byonna leka ekkanisa Mukama ebeere n'eddoboozi mu byensimbi by'eggwanga mu byensimbi by'eggwanga mu byensimbi by'eggwanga ekkanisa ebeere n'eddoboozi abalokole babeere n'eddoboozi mu byensimbi by'eggwanga mu byensimbi bya Uganda mu byensimbi by'amawanga abalokole babeere n'eddoboozi nkwegayidde Katonda wekye nkwegayidde omwoyo omutukuvu toyimuse Katonda obulamu lwesitulire Katonda wekye lwesitulire mu byenfuna lwesitulire Katonda wekye lubeere n'eddoboozi olebera eddoboozi Mukama erisalawo ku byenfuna eby'eggwanga aye Katonda ebya Uganda Mukama eby'amawanga ay'omwoyo omutukuvu oyimuse Katonda wekye ng'otugabirira Mukama ogabire Katonda wekye obugagga bw'amawanga Yesu nga bw'osuubiza n'ogamba eri abo abakwesiga Mukama olituwa amawanga Mukama omuyinza bw'ebintu byonna okukowoola Mukama luyimuse nkwegayidde lugeziwaze Mukama luwa obusobozi aye Katonda okuteesaako Mukama okwagala kwa Katonda wekye lwekuba kukolebwa wakati mu bulamu bwaffe lwekuba kukolebwa wakati mu magenda gaffe lwekuba kukolebwa mulinnya lya Yesu mwana Katonda obulamu buli ekibadde kituwamba buli ekibadde kituziyiza buli ekibadde kitulemesa lweyuzako olwaliro lweyawukanya olwaliro buli nkola zonna buli maanyi ag'ebikolimo buli maanyi ag'obwavu buli ndagaano ez'obukaba buli ndagaano ez'obwenzi buli ndagaano ez'obubi buli ndagaano zonna ezizenga zigoberera ezizenga zinoonya obulamu bwaffe
nyonya magenda gafe agaragano gebiwate mulinyera Yesu natunulama okay yaulako okay yuzako omuliro gwa Katonda gwocha omuliro gwa Katonda gwocha bekagwoche bulimanya ke magombe bekagwoche bulimanya ke chizikiza buli kintu kyonna ekibadde kyesimba obulamu bwa mukazi oyo ekibadde kyesimba obulamu bwa musajja oyo mulinyera Yesu natunulama enkya y'olwaliro nsaba okuteeba nsaba okusumulula buli ekibadde kyalumba buli ekibadde kyasisira amaanyi ga Katonda gewunya amaanyi ga Katonda gasumulula gatusumulula okutwekya mabuyinike gatusumulula okutwekya mabuyinike okutwekya mabalagase okutwekya mabuyinike mulinyera Yesu natunulama omwoyo omutukuvu yegwe gwetwesize yegwe maanyi gafe Mukama yegwe bulamu bwafaayo Katonda yegwe ekijjukiro kyaffe banyina ffe Mukama abali mu mawanga Mukama baganda baffe Katonda wekye abali mu mawanga Yesu omuyinza w'ebintu bino bateeka mu mikono gyo abalondebwa Mukama ikwegaide Katonda wekisa ikwegaide omuyinza w'ebintu bino atayi Katonda wekye wabeerewo increase wabeerewo multiplication wabule byetukola Mukama obulungi wabula bisibwe ekisa kyo kirabisibwe ikwegaide omwoyo omutukuvu otuleka naye tuyambe otuleka naye tuwanirire okwesize Katonda obulamu okwesa omuyinza w'ebintu byonna abakabaka otwale buyinike otwale buli bubiri otwale Mukama otoyambe Yesu otoyambe Katonda wekye lufuula ekyokuddamu wakati mu mulembe oguddako lufuula ekyokuddamu wakati mu mulembe oguddako lufuula ekyokuddamu wakati mu mulembe mwotutondedde Mukama mwotuteereddewo Yesu omukisa gwo Mukama weguba gugavaninga tubeere n'eddoboozi tubeere n'ekyokuddamu tubeere n'eddoboozi ayo omuyinza w'ebintu byonna ayo Katonda atajjulukuka erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe twewaddeyo gy'oli omwoyo omutukuvu gatukwesiga Mukama gatukwesiga ayi Katonda wekye gatugamba gwoba otuyamba gatugamba gwoba otuwonya gatugamba gwoba otutaasa mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu weebale omwoyo omutukuvu weebale omuyinza w'ebintu byonna weebale kabaka w'abakabaka yegwe gwe tunoonya yegwe gwe twetaaga bulamu bwaffe bukwetaaga mmeeme zaffe ozizza obujja otuzzeemu essuubi nate tuddemu tufokasinge tuddemu tutambule naffe tunaawangula tunaalyanga ebirungi eby'ensi tunaalaba obulungi bwa Mukama nalaba essanyu eriva gy'oli nalaba ekiwumulo ekiva gy'oli erinnya lyo liweebwa ekitiibwa weebale omwoyo omutukuvu weebale omuyinza w'ebintu byonna tukwebaziza Mukama ne mu makya g'olwaleero erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe weebale Katonda omulamu weebale Katonda ow'eggye mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu mwetusabidde n'okwebaza amiina era amiina Mukama bampeere nnyo nnyini ddala omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina.